I'm a serious. I'm very happy this day. I'm a single woman. So you can't say, I'm a woman. I'm a woman.
nchinze mchala wange sagala moteka nnyo bintu bino kubanga n'ababbi bangi basobola anti ogenda kufuga makindi basobola okumubba kubanga mukyala wange mulungi nnyo abayaye b'ennaku zino basobola okukola ki okumubba okumutwala so mukyala wange nekyala kye njagala okugamba mukama wange taata Cindy yansuulira. Wafukamako nti yali girlfriend wo. Yes, Cindy yali mukazi wange nga mwagala. Naye nga bw'omanyi nti abakyala bakeera ku makya ne bafuna emikisa. Cindy yandibadde akomawo. Cindy ki? Omuyimbi. Sindayera Sanyu. Sindayera Sanyu wa fono. Sindayera Sanyu. Wapo mpate? Sindayera Sanyu. Sindayera Sanyu Cindy mukwano munnange. Jangu munango nyonyezeeko akalulu. Twali ffenna twali twagalana naye munnange nga bw'omanyi ssente bw'omuntu afuna ssente akyuka Cindy mukwano jangu onyonyezeeko akalulu nnyi MP mulamba Makindye West amwe Mr. Kapere ate mukyala teyeekyange nga wedda te Cindy omusalagira mukyala wewe waka teyeekyange Gavenda kwechanga kwala nono na musoka ko noli yansango ate masembe cho ino maya gonya kwe ka gwe muko amaye bya nalo ku SB for cho ino kumanya nti sawa zino omusajja balwambuzi uli wadda yegaya omusajja balwambuzi wakola ki wadda yegaya so MP wafe wabanga ano kwegaya ingeri jaje no fuka abantu abangi nibo abana abakaza abangi teli kirimesa sebabi Ochikiza to msaka obalwa mbuzi wegaya. Wesi. Nawe wegaya. Bwene ngenega izatala. Muli wotta. Muli wenzira. Woraba omuddo okunyirira. Ngolya. Abantu kama wangu. Abantu bajja ku abasinga abamu abatulaba mwenna. Numbuza nti nzijidde mu kibiina kya. Nze njijidde mu kibiina kya People Power. Musonso. So te twagala nnyo kwemalamu. So kati ekibiina kye njigiddemu kya People Power. Nze kufuga abantu b'e Makindye West. People Power, Our Power. Empapula zezo. Empapula zizino. Empapula za. Ezatukkiriza okwesimbawo. So kati abantu abasinga bayinza okugamba mbu ate kaakati ssente ndo. Ate ebipapula bino nga tebimala. Je suis un peu plus de temps.
Guno mugo gwe mulaba. Kuku baba antu bana tsumbuwa ngatutambula. Toya tukutereke enu tukutereka wano. So kakugula obone tine pigya yo mugo ne tubakuba ne tuzayo. Adayo kapeti. Eno kapeti kakugula ya kuanga batu ne mpya. Eno ka best before. Yeno je twajide ye Japan bitale tujja. Bino bena byabaddemu. I'm going to go to the house. Tulinze kulayira era ne mukulayira mu luzungu tusobola. Era
Chemusaba and Kwasarani, New Amman, Kwasarania, Mang, Mang, Okranga, Sagia, what we see here, Kubadia, but we see about we see Kubadia. Okay, Kapere. What do Mikwano Joe Abadi Ebweru, Musize Ebweru yo? Na betuoka tabitegera. Kakati twagala okube campaign. Baka dakalulo kano. Campaign ya ku social media. Na yakati bali tamanyi Uganda. Nebogera. Tabamanyi. Katwakalulo kama muzungu. Ba na Uganda ba abagende bweru bankuba cheyo nda abazungu twaka abazungu abo atoteka mu kusente emuto okamba ki branding nti na kwanga mu luzungu araka sanze nabagamba tupaja bitegi ati kwanga emu tiko no bagamba banange mu tem branding mutaka yange no nesinde okwa emu pima chinge west ba twa kusente fatane mu kulaira mu people that's people the chande so musajjo My country, my friends, I love you. I love you so much. So, Sarah and Yoko, get a new car. A motor car is a car. This one, my car. Aha, but not your blending. This one, my car. This one, my vice president. This one, vice MOP. This one, my manager. And this one, SP4, my cameraman. My cameraman. My cameraman, you I build money, and then you're going to buy papers, NASA loan, voila. Yes. Papers for what? Papers for picking for car. Yes. To chitwa lento or isem we MP sawa ya kula ira o kula ira kule mu ruzu. Wale tulinzentebe. Tulinzentebe. Kula ira. So. Ketuna ba kutuka mu kula ira pana sina icham. Adi to chitwa le. Kutuwa wangu. Kani kupere. Nabana faisi wo. Nabana. Nanga mkusha. Nona wangu la karuru. Siwa ba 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 Yo queda. Ay, swear. Ah, ah. Oh, no, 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 I'm Sweya. Okay,
tutaleka kampeni za fe ngo mku nato tumita hanya kama tu bakoleke nao Mbuse yukana. So mkubili za banayuganda banange abani msebulaya, mseze nja ulo. Mwimu umwame kubaita Tadeu, harimu Amerika. Nimubela mu Johnny Po, harimu Amerika na yeye ulaya. Nimubela mu Mami Kulis, harimu Boston. Mami Nuru. USA, yeah. United States of America. Yeah. That's it before. So, what? I'm a cafe. USA, I was a little bit here. Bagament, Ali, United States of America. The national USA. Bagat, take it. Nemuquano Quang, White Man of Cross, added by Bonabana, Uganda, Bananga, America, Quano Jan, get you. Not telling me Quano Jan, never telling me Quano Jan, never Bananga, Mosavide. So, at the start, you know, Jagala said the Dakaru, the Benga, Yachi, Mama Fina. Yambe mama. Ne benga solo kulia ala nisewa nyana ndiyo Faruku Ntege. Ndi serious. Faruku Ntege kwa watu nionyeza ze bintu ngena pia ongera yu maso. Mwaku zika toina sente Faruku Ntege. Ok. Ndao zanembele yo ojirabye. Wanadoruma kwa banga tusuka wo. Wabula tumutulindi ilega tuta nisa kampeni na fedala ezili serious. Ete ezomu kundu kubela kakusi indika omu kuru ono kubela nga kuchiki na kutuwe machi ndi west. Zamu zikuwa kwa kabaja omu keye sewinya omu alu akweza kukamela nga ulijo chako kwa tutu chimundu subscribe SP4 media tukusa ensonga like nga atela share nga vini etuke mguli mtu kwe alie yo usolo kukomenti nga ko Tuwele anga kapelutumu sindika. Tuyanziza. Tuyanza tata. Mbuka maange tata wewa likunyo. Naya mkono kwa nijale kena mtuna mnyumba. Mkono. Baku baba. Balandu wadu wa mkono. Nange kenyiri bango ba. Nange bango ba. Wewa bako bagwe. Nange bako lachi. Wewa bako bono. I'm going to go to the chapati. Kale, bena bulungi, wera ba.